Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Hey, George Bush Junior, the economy is becoming stupid. Kakati ezo bakasajja babeereyo nagamba nti nineri byonereza ebi abantu abakazi abajonyesezza eggwanga ne bafuka mu cupa bwe batumansulira beetaaga butabika ne tubagalirayo ne mubayola ne bakube butabika ennaku nyanga balalumba abasajja balalumba wadde enjaga ne bafuluma nga obuvina babusense budde kakati bano bakasajja beetaaga kuninga kwa Ireland ategeere how a man can live in poverty. Otherwise he does not understand this. Tabimanyi Minister of Finance nga tosobola kuwangula wammwe n'ogula buguzi muntu mwana omulimu Minister of Finance tosobola kuwangula waabwe. Out of touch with the population. Tunuulira emmotoka eziri mu Uganda kakati gundi ensonga yakubi. I praise Kutesa and other diplomats for engaging the donors. We can't be stubborn. What can we do without era abantu bajja kurayotinga abapoliisi babule sente barayotinge amagye gabule sente garayotinge abasomesa barayotinge. We cannot be isolated. And for what reason? Tetunatuwa kubeera paria state to be isolated. All of these things are solvable. Nti eno exercise yava ku Besigye eyalimba wa military intelligence n'alimba n'owaiso nga yanoonya sente ne balimba president operated on force orders is forgivable. Nkubuulira n'Abamerika abo bakuba egundi ne bakuba amayumba g'abantu ne bagamba nti terrorist gundi camp. They apologize. Bannayuganda bagenda bava ku bintu mpola bakadugenda okulaba nga omutacha asobola kusasula amasannyalaze n'amazzi anti amasannyalaze gali bwe gati nako president agenda gakwatako kubanga nabadde mbalaba watching them bangambye ekitutu eggulo yagenze wa president n'atwala n'abantu bangi ate ye takimanyi kakati kiba kyetegeeza nti abeewa mu be bakuwakalu nti Museveni you are no longer part under Museveni. Ani ava mu kiswa atasobola genda wa Museveni n'abantu beewaabwe. Tutu is a failure. Era beeteka kubba millions of dollars bina Museveni ziyaleese teepu ngenda kugimuwa. I recorded them. Wabitegedde otya? Nabalabye nga bateesa. Nabalabye ku byuma byabwe ne bagamba muganda wa Museveni yalina company ereeta emiti emifu. His brother is the one who is supplying this. Ne bategeera babadde bategedde mu discussion y'omu bategedde te president Museveni ayagala komya wotu heyo eyalimu ne bagati bali twibo bakuba tuheyo ne bamujjamu kitutu n'agoba gundi n'agano okulininga contract ya engineer Lutwama n'amukwata kitutu pulipeya ebitongole byasukka obungi ebibona kitutu pulipeya yowa self fake tabali ku duplication of services kitutu ndi kiwugulu bangambye wabadde y'entebe naye ripoti ekuliko mbi nnyo. Museveni wants this 400 million supplyinga ki amasannyalaze yazeewola miliyoni 5 ne bazibba ulira omanyi kye bagambye bagenda mutowe yalina company simanyi gituma linnya yabachina ya supplyinga polos enfu kakati zebuuza nti naye abantu abo abakola ebintu ebyo nga muli nabo ne baboogerako what will happen if your government is removed. Nelabako kamwenda nga kagamba tekaseke balusula abalusula be bambowa after killing those people nga kaboogerako bubi nnyo kati ani abaagala so kati umeme egenda kwetereza president amaze okutegeeza ensonga eyo ekyo kitongole Museveni ayina miliyoni 4 yabyewola bali baagala bibba n'abiremera
zo miliyoni 5 bawaliche okumanya kitutu oli mukazi obadde oli niwinze ne contract ya waliche bakomewo be bagoba kitutu paka before you go alinda balua jifemu tulinda balua kitutu ekibuguru kyogedde eyo ministry sana mu muntu mulala chugulu chikawa ngalo fa kuchaba in fact chikabira werere most of these keep ministries should be handled by soldiers. President yawandika memo mu bamaje nti tebasana kulowoleza mu bugagga kye kituyambi. That's why you don't see soldiers are suffering like us, but we don't see soldiers staging roadblocks for robberies. Mulabo omuserikale abbye oyo aba yagavaamu naye Museveni ekitera mu mene soldiers bajeno baawumuziza. Do you see this? Nti waliwo insecurity, waliwo highway robberies ezikyaliwo nnyo. No, so abaserikale abo balina balazars, balina patriotism singa n'abapoliisi gye babatwala. The police needs to change its rules. The training image yafa nnyo kubanga kati kooti yogundi erina kooti maaso amagye eno poliisi erina prison erina police disciplinary court eri kooti maaso ne poliisi yali kayihula abakozi b'effujjo yabajjangako ebyambalo bamba omusajja omubbi gwotegedde nti mubbi mbu mudipolo yabajjanga kugamba amasasi lwaki nga bakyali awo n'agamba lwaki ono lwaki kwotule obatuleetera bakuba amasasi basibe anti babbi convict them. Why do you deploy baleeta abapoliisi police batta abapoliisi okkamala kuba they are highly trained balina arms. Ate how can you say that a criminal ate ogoba mugobe? A criminal charge him with his crimes. Why do you send your criminal? The people you have failed to handle to society. Ekoti abantu babalamuli ekoti y'abantu. Tulina ku nsonga y'amafuta tulabe kubanga kibika nakyo kirowooza nyandi baddayo tanti bannayuganda bali bagamba nti amafuta nagawandiikako. Nze nekyesiwandiiseeko bannayuganda bagamba tulina amafuta lwaki batubikika emisolo amafuta nagawandiikako amafuta gaffe amafuta nagawandiikako ye kana katabo nakawandiikadde. I think 15 years ago tekaliko date babunyola bugwawo ne babunyola abagezi nabagamba abokunasa is oil, does oil have a cash? Is it a cash or a scrum? Mukatabo kange lutalo oba kikolimo abantu baga nti amafuta galiko ekikolimo nga gold n'ebirala kubanga ever since President Yoweri Museveni publicly revealed about Uganda's oil potential and the plans for its commercial production, we have never had peace again. That's what I wrote 15 years ago. Yes. The oil issue has taken the center stage in the country's body politic. What flabbergasted to me is when the president initially made this proposal, the opposition dismissed it as a mere party encalculated to war voters. Museveni yayogera ntufunya amafuta baga nti anoonya kalulu alimba tegaliyo. The same group opposition that denied, that he told him that was telling the Ugandans lies, the same group that is today struggling to safeguard ate baga nti bagenda gabba ate agataliyo bagenda gabba to safeguard the country's oil resource went as far as claiming that our oil deposits were contaminated by poisonous substances, making it impossible for commercial exploitation. At that time, even our foreign friends in university commerce, who today wanted to ensure that proceeds from oil were to benefit all Uganda, did not pay interest. Museveni yaswagula amafuta. Basoka ne bamugamba nti galimu poisonous gas. Navuga nti nzizi tusitali. Bagala mubba. Nakwata ekijirikani kye. Nagenda Russia teyasisinkana na Putin nagenda nibamanya nti akago malungi nnyo kubanga amafuta gava mu fossils ebisolo oba plants agawa ne plants they are light the poisonous gas nibamugaa nti amafuta go ki agasinga obungi gali Congo yogera ne Kabira mugaggale kijja kuwogera nti wange tegaliyo tugaveeko
amafuta ago singa gasanga weak president era baali baagala Museveni aleme gakwatako gayambye kinene nyigwanga ani kugambye baite baagala agakwateko kubanga if anybody who touches oil will change this country fundamentally bubati batubi kakati si omuntu omulala atali Museveni yakwata ku oil abantu balaba ku flyovers ku ki magufuli Museveni yakola ki yatukonya kakati nemba gamba nabagamba ti Museveni tajja kuleka mafuta yaganye mafuta gange mara nemba gamba timwe ngale mafuta ge mu byalo tubimanyi yagajjawa abasajja mu enkoko y'olwaleero si nkoko enkoko yedda yali amaanyi nnyo nga kojja mwayinza okujja ne bagimuwa naye abange baali bagagga basiraamu bagagga nga kojja ayinza okujja nambala abaana abaliwo towulira nti walise kulya nakubala baana omuli wakize wakauntingi anti enkoko bwe bagifumba olusaniya lwonna balukuwa oddize abaana kati omusajja bwe yabalanga abaana nga talina kyansigazaawo nabaga nti bannange ekyoka kinsimbye ate agala sazze nalyo abaana bakwate ngende nayo olwamaze okuta abaana nti bangi abasajja ne baba batiabasajja ne bakubanga abakazi bedda abako babonyaabonyaa n'omuwa enkoko naga nti eno ngitwala ate oleete endala ey'okulya omuko abako babonyaabonyaa abasajja balinga bamaanyi nnyo obassa ekyo mwanyinaze mutwala era ekyobalaba nti omuganda akugamba nti awasa mwennyoko takumanya busajja if you were man lwaki tomuwasa yes so bako kakati nabagamba nti abaganda baali baagala enko kakati kasita omusajja omu yakyala ewamune nasanga nga bagigoba gitwala ku mpanga yamalawo ennaku ezi tebamulyako omunyonyi nabagamba nti enkoko bwe bagifumba omugenyi teyavanga waka enkoko erimu katungulu kabunya ekyalo kyonna nabuno obunyanya bwe bayitanga mulaya kabunya ekyalo kyonna omusajja nabagamba nti enkoko okugiremera omugenyi aleme giryako tagenda mujja nakumwalira kati enkoko mugireete alyeko kalyako agende naga allow Museveni to exploit oil agende aliddeko naye tajja mubalekera gyemuko mugenda kumwalira mugenda kumwalira tajja gabalekera Museveni yagaa nti amafuta ga 26 negeyongerayo ga 27 nakomawo nebagaa nti kasika 27 kati ga 215 nakomawo nebagaa nti alina mafuta ge 218 nakomawo kakati singa mwamwalira singa mwasumulula amafuta alyako wakunyudde yagabalekere kubanga oil will change this country if it was not Museveni baali batubbi kuba baku exciting bazungu kati nkugamba there were also attempts to create diplomatic tension between Uganda and the neighboring Democratic Republic of Congo. The DRC raised territorial claims intended to delay or sabotage the oil exploitation process. Some of our foreign friends in university commands suggested that Uganda's oil could not be exploited without a formal joint venture with the DRC. The president has usually remained focused and through diplomacy defeated all detractors for the oil exploitation program to advance the country levels. Bali babalaki abazungu ogamba nti tebasobola kuextractinga oil omanyi kampuni ezakabera zikyuka ziringa nnyo anti bagakubbirako amafuta bagakubbirako if you don't take a capable leader amafuta bagakubbirako you are excited. This is why the basamize cheat people. Nti omusamize agenda nakulowooza nti a small thing will ogenda kufuna ekitu kyakusabye kigenda kulizinga obugagga. That's why you can sacrifice omwana wo. Kakati bana abazungu they are not stealing oil for the first time. Balabye amawanga mangi. Nabo bakuteeka mu katego. The fundamental question now is what is causing this excitement on Uganda oil. Many commentators have advanced arguments, some of which are childish and laughable. They say that oil wealth is a curse, and as this is what is haunting our young oil sector today. My submission is that view that oil is a curse is unscientific, and therefore
force. What do they mean by oil curse? It is true that in many African countries where oil has been discovered, it has caused trouble and generated excitement which has attracted foreign interventions. But this cannot be defined as a curse or a pest. For it would affect whoever has oil. So if oil were a curse, how come it only affects African countries? This to me is paramount. Why hasn't it caused trouble in Norway and other developed systems? Therefore, the exclusion of Norway, is enough to invalidate Mulia Saudi Arabia, is to invalidate the argument of oil wells being a curse. Another part of the issue is to address is our sincerity, the sincerity of our foreign friends about equal distribution of oil proceeds among Ugandans. We may have to first examine their conduct in relation to other products of export value since the colonial period. Did we, as Africans, for example, fair share in the cotton and the coffee trade equitably? But the foreigners bajja ne bakugamba nti amafuta ne beefuula ba champion galina kukola kino galina kukola kino. Pamba twamufunamu bwe baali bahandole. Baagala okusalirawo. Likodi yaabwe eriki? Commodities. Yes. Back exploiting. Wanga if you are sharing the mwino okulaba azze okubatabaganya timulumbe lwegindi yabaleka byo. You must look at the record. Azze okubatabaganya alina kubanga na clean record. Musooka muno nye record ye. Era nze nagamba okufunya omukulu w'ekika emisinde. Teri kugaba bintu. Mbwo olumbe ndukkiriza lulewo. Olumbe nduganye mulye. Gwe wajjanja bakumulwadde wano. Kitanga wamujjanja. Abamu tebamanyi namanya gaabwe. Ajjo olombe ng'oyimiriza lwani. Gwe nkufuutula mu nsisiro omwo emisinde. Oyimiriza lwani. Wangamba olwatata walugana papa omaze gattawala. Nti omukulu w'ekika gyalagire. Wajjanja bakumulwadde gwe weweeregera woleegera ekkanzu. Wamujjanja bakumulwadde. Aleetako diaspora. Iwaffe tebiriiyo nga nkyaliyo mitale poliisi yawaka. Kutwala ekikumi. Cotton growing was introduced to Africa as a part of the Manoli doctrine. Okay, nkugamba nti lwaki amafuta gano abantu bagatya nnyo kubanga itujja kulwayo. Amafuta ekigalitira wide kutiibwa nga gandi badde gayamba. Is it a resource or scramble? In my earlier submission, I dismissed the oil curse theory. Oil has no curse at all. Failure to effectively manage a resource cannot be attributed to a curse. This is sheer mismanagement under the influence of external pressure. What is causing trouble here in Uganda is that we have so many companies, competitors, scrambling for a share of our oil. They are back with their neo-colonialism. My company agali one. Waliwo company bagita eni yaba mafia ba Italy ne Vatican. Ne yali eyagala. Ho ekereziya ne yavayo ku mafuta. Ateti. Ekereziya ne imurusha lwa mafuta ebaddemu. Ngeyingira mu eki. Eni company yaba Italy ne Vatican ina mu share. Nsimi ya mafuta. Nenga ba mafia. Company bagita eni ya Italian mafia za ne Vatican. Nakugamba nti Kardinali Wachungusi yali mubbi nga nonyeza kereziya se. Polisi ya Italy yayagala omukwata Papa John Paul n'amuwerekera kisaawe n'alinnye. Naga musajja wange muleka agende. Zimanyi byankole. Yes. Sajjabbi. Nkugamba. Nti they now know that with the oil revenue, companies that sure deals will make a good money. Even those which do not direct access oil, at least want any sort of deal in Uganda for we are capable of paying. Akati amafuta agaba kubira. Amafuta tebagabbira mu binnya. No. Kati buli mubbi yenna ali wano. With the proposals. Science abera buwandiiko. Flyovers, silos, roads. Mutalaga kyagenda okukola. Buli libbi liri wano kati. International criminals. Ngalino liro nalabye bannange kamwenda kagambye but that man mwami mwenda these people our lawyers are not lawyers. You say these are international criminals.
kati omuzungu oyo olowooza yakahandlinga criminal cases mmeka gaffere. Don't underrate our Ugandan lawyers. I used to when the mismarriage about this Muslim, the way he was presenting. Nebakola ne meeting basatu. Amwano kama. Mwenda ngogala family ejoko neli mugwamba. Nkugamba. This explains why some countries that had lost interest in our country at the peak of political turmoil are now jumping on the bandwagon. For once, we are witnessing companies from Russia, China, Italy, USA, UK, all scrambling over oil, also creating unnecessary tensions and confusion in the country. However, many do not want to be subjected to fair rules of the game that for the good of our players. Basically, I cannot believe personally nti Bobi Wine motoka bana Uganda bebaji mugulira. Toyinza ganti akadomola kanga kali 5 kako wakakamye nti mukapa. That's what Mayiga was doing. I told the security investigate Mayiga. You cannot move with 30 people to USA only to get $20,000. He is either taking abakubi becheyo, he is taking marijuana, or is bringing somebody's money here. Yatambulanga n'abantu 10 tewali gye bajja $5. Was it a commercial? Is it abamu nali tegedde konti bali beteekamu ebyentambula ate kakati yegobi Mayiga yegobi atati Mayiga tayinza ku baganda bamutta. That was a miscalculation. Mayiga n'abagereka bakoze ensobi, and what the motive, I strongly suspect both of them wanted money much. Bategedde tibotakola public functions but donors tibajja kuleta sente. You cannot bring a person in that mood. Yalibadde mu hospital. The Kabaka would have been in hospital. No, okumanja ki. Kakati z'omwana amanyi gonna baagajja mutalya mmere. Sudai sakamu nti ali. Can you sakamu to? Yes, it's you. Tiyali fulumye. And where was the doctor? Suleiman afanna bwati. Was there an ambulance in case of emergency? Was there a medical doctor? Naye ababiri abo baagala nnyo sente. They knew that without a public function, people will not contribute money. And they have ended up both losing. Nabagereka ne Mayiga they have ended up for what? Losing. Even the family members. Babalangira n'abantu. Don't they have access to their brother? And don't they have access to their we have access, yes, as the royal family. Somehow. Mayiga yagoba abagezi emengo banana abamalayika. What they have problems with the Makubuya and the Mpanga, but they wouldn't have allowed Kabaka to appear afanana bwati. Have disagreements with the Mpanga and the Makubuya. That much I know, but I don't know the cause. Yes, this what be married. Naye tebali abantu ababiri Mpanga ne Makubuya tebali kiriza Kabaka muleeta. Mayiga yagoba abantu bonna n'abamalembe. Nafuuka nantagambwako. Kati ekyo kyali Mayiga tasobola kuddamu. I'm telling you, I can put it. Kabaka is going to sack Mayiga. Should prepare. Kiwugulu kikaabi. Should prepare to leave. Abaganda bajja mukubirayo. Tekikabira bwerere kiwugulu. Yebwe yagenda okwegema. Yagenda nani? Mayiga yaligenza okwegema n'olukiiko lwa Buganda nga ne baminisita nabo ne babagema. He's an isolated man. Kakati tumalize ku kweyo noti banga producer ange mwayimanya kama nkugamba ti oilo ayina ensonga nnyo tumala nazo. Oilo one you have solved it, you have solved it too. Timukkiriza nti amafuta Museveni agatuuse bwe gali. Ne mufuna kampuni ya Total mugende mu Central Africa musome. All Central African countries are the oil, but they remained with nothing. Why? The French companies, Petrofina, the Total, they took over. Bagababako. 2. Nobody can tell you the actual amount of oil you have underground. Bayinza okugajegalira technology takajjayo. They excite you. Kakati ekingumya kiri kimu
if Total has agreed to burn more expensive, to have more shares, it indicates there is more oil than you know. 3, Tanzania being what it is, egenda kuzimba pipeline within a very short time. Bo bayina public naye eyamu okujijja bonna baabulawo. You go to court. In my opinion, tujja kusasula Tanzania nga tetulina oil. That's why I suggested the president agule trucks 1000 akole oluguudo nga specifically lwa oil mubeeramu motoka za oil zokka si bya pipe. 500 biyiwamu, 500 biri mu kkubo, 500 bitikka. Pipe ntajja gikolako. Ne reserves zibere ko. Bonna baabulawo dde okuyita pipeline. And the judge will tell you when abalamuzi bwe bali first compensate standard age rate egenda kuwa mu mwaka zeko ne futi ne eyabana Kenya erina university okay abachina baba sente nyingi naye yo yeri wano tikisoboka bonna baabulawo dda bani abaferi bwatyo pipeline mujajije you will pay Tanzania when you don't have a ga akutosako ebintu ebyenjawulo kubanga yeyeka asinga okuba ne bwino wano era wabaina ekigambo kyakugambye nkugamba ebiseera ebisinga nti watch the space akubuulidde ebintu bingi nnyo ate nga nze oluusi muyita mulanzi kubanga alina ensonga zayogerako ne ziba nga za nsonga nnyo. Njagala okwebaza yonna gy'osinzidde okuba nti badde tugoberera mu njawulo ennyo. Webale nnyo webali ddala Kayemba Crimson manyi okoze kyamannyo olina wooteeka telefoni naawe abantu bonna ne babeera nga basobola okukuŋŋaana ne balaba